Mu mawulire agakagwawo galaga nti waliwo abagezaako okugulirira ensonga za DNA nti ejjemu abaana abalala. Ebigambo bino bikakasiddwa Minisita Balamu era nga enteekateeka zino ez'okuziikula omukunja Prince Jopo Kafeero yaziwomamu omutwe. Obudde buno wenjogerera abaana nti baweze abaana 43 abaakajja okubeera nga bagibwako endaga butonde okubeera nga balaba ani abazaala Prince yabazaala oba muntu mulala. Era Minisita Balamu alaga mbu Prince Jopo Kafeero ayagala bamuddizeewo omuti gwe era alaga n'obusiimu bw'asiimye enteekateeka zino okubaawo. Kino alaga nti abantu ab'enjawulo bagenze atandise obbaloosa ekintu ekitabeerangawo oluvannyuma lwago amalagala agaaliwo. Abalagala tebalikola mulimu gwabwe bulungi. Bantegeezezaako nti waliwo ababadde babatuukirira okugulirira. Nagambye bakiddamu babakwate. Soko ineko minisita. Bagambye babakwate. Yes. Bagulirira ki? Bajjemu abaana abamu. Tutuusaawo. Bituuse naye n'agambye baddamu kukikola babakwate. Nina gwe nalabye yagambye yaloose nga Katonda Kafeero amugamba nti mwebale kunsumulula kunzija mu kizikiza. Wabaali bamutuuzaako emiggo obucupa bw'amadagala ga buli kikakokoteiro mu byokunywa abanywa omwenge bakalungi babita kokoteiro. Baali bamutabulidde ebikokoteiro by'ebidagala nga tasobola na kwekyusa na kwenyeenya. Bamuggyako emiti egyo n'awulidde muzeeyi Alozias Matovu-Joyi n'abalala babeera bamuloota nga pafominga ng'akola ki. Katono nnyo muzeeyi Alozias Matovu naye yamuloose n'agamba nti omuti gwe baagutema n'abagamba baddemu bagusimbe guddewo. Ebyo bye bimu ku bigambo bya Minisita Balamu ng'alaga nti waliwo ekiwayi ky'abantu ekiri mu nteekateeka ez'okuba nga bagulirira endagabutonde eno ebeere nga etataaganyizibwa okubeera nga ereeta proper results. Kino kigenda tuleka nga twebuuza ekigendererwa kyaki. Muntu wange nkwebaza okuba nga ongoberera. Nze Muzungu David Kadongo Kamu music analyst. Bw'oba tongobereranga nsaba oteekeko subscribe then era wenyini teekako notifications zonna oberenga osobola okuzifuna. Osobola okungoberera ku TikTok, osobola okungoberera ku Facebook. Era gwe ayagala bino ebyakadongo Kamu nsanga wano ekasubi kubasooka kwa vula stage wenkolera emirimu gyange. Wewe sitwanojja oluyimba nduteerako nusu 5 ntandikira ku nnyimba za 15. Woba olwagala ku WhatsApp nduteerako nusu 10 ntandikira ku nnyimba za 15. Ebivulumazika documentaries n'ebintu ebirala nabyo mbeera nabyo. Kale ekivulu kino kyolaba wano Prince Jopo Kafeero mukwano gw'abangi omukonja Safi yali mu kisaawe gali kwoleka Nakivubo ne Lord Fred Sebata mu Kivulu amatendo ga kulabako nga baperforminga. Naye ebigambo ebiri awo tebyogerekeka. Prince Jopo Kafeero yalina ati musajja yali yatondebwa nga is a performer and entertainer. Kale katulabe program ey'olunaku olwaleero. Omuzadde kankwanjulire Kikaya College School Bulenga lya kisulo n'abava ebweru ly'abawala n'abalenzi ligatta amadeeni gonna liviira ddala ku siniya esooka paka ku y'omukaaga lisomesa arts ne sciences. Omwana bamubangulira ddala tebakoma kusoma busomi kyokka bamutendeka emirimu gy'omu mutwe omuli okwokya welding, okusiba amazzi, okusiba enviiri, okukosa okufumba oba kiyite catering and hotel management, okuzimba, okutunga oba kiyite fashion and design, okukanika emmotoka, okukosa amasannyalaze ku bitone by'abayizi b'ekansa omuli okuyimba, okusamba omupiira wamu n'okubaka, endya y'abaana nnungi, library ya mulembe. Ow'ekisulo osasula emitwalo 69. Okwo nno kwe kuli okulya, okusula, okusoma n'endabirira endala yonna. Lisangibwa Bulenga ku Mityana Road, kilomita 7 zokka okuva e Kampala. Kuba ku 0772 442 799. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street
ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2 okututuukako va ku Pioneer Mall otambule ngadda ku Arua Park yise ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade awo ng'otutuuseeko engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyalo omwambazi omulungi ayambala naffe. Be Easy Hotel and Bar tusangibwa Nsaggo ku lw'Ennakawuka ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo ebiddaabirizibwa buli kadde ebyemizannyo ng'okulaga omupiira okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi emmere ekutuukako mangu paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with Be Easy Hotel and Bar. Nsaggo Nakawukaro. Sisomeddeko okutuuka emaze senior 6 nga sisomeddeko ku ssente ya kitange. Kati siraba nsonga lwaki mbanwanira emmaali nga nina n'emikono gyange wabula njagala ekintu kimu. Ndi mwana mulenzi nkya ngenda kuba n'omwana nga mbuuza kika kye na jjajjaawe. Sina namutwala ku kuwa namutwala ku State Square mulage nti we bakuziika. Singa binazuuka nga Ferusia nzaala. Bwe kizuuka nga Kaferosi yanzaala kitegeeza mba nina kutulugunya manga nzaala andage gye yanzaala. Abantu b'otuusizzaako n'okuzannyira ku ddembe ly'omufu ogenda kubakolera ki? Awo ekyo era mba nina okwetondera ensi yonna naye obuzibu mbeera nina kutulugunya mange kundaga gye yanzaala naye ate tandagangako walla wabula. Okuva edda Kafeero nga yakafa otwawukana okuva mu lumbe bo kitaabo olwafa ne bakitegeerawo nti kuno kufuna simanyi. Abaana abo tumaliriza tulyawo twekejja tufumba tumaze okulya ne badda museno niko okwebuzayo kati bano banonye eki so azoyo nani ne Simon. Kale bantu bange enteekateeka olunaku olwaleero ziteekebwa mu Kikaya College and Vocational School. Bakugamba twalayo omwana bamubangule basangibwa ali ebulenga ku 7 badde ne boarding arts ne sciences. Vocational bagitaddeko nnyo essira okubeera nga babangula omwana wa Uganda abeere omwana w'enkya omulungi. Vocational studies bye bimu ku bintu bye tulina okuba nga tusimbako essira. Ekyenjawulo ekiri ku Kikaya College and Vocational School nti wotwala omwana ku college galanti abayingidde ne mu vocational nti buli class erinayo olunaku lwe bagiwa okubeera nga egenda nesoma vocational and it is a must. Kyateeka nti buli mwana alina okubeera nga alina vocational course gyatwala. Ekitegeeza nti waba afulumi alina kyagenda okubanga asobola okubanga yeekolera. Kale Be Easy Hotel and Bar bali wali Ensaggo. Wuno tuyingira FIFA World Cup. Omupiira ogenda gulabiraawo. Totya nti kubanga zigenda beerangayo mu matumbi budde baganda baffe abasambako egyebweru oba guno munaagukozesanga mukisa naye osobola ositula maama w'abaana ne mugenda ku Be Easy Hotel and Bar wali Ensaggo. Musooka ne mwebakamu ne mukolamu ka prep ne mweteekateeka ate ne muzuukuka ne mulaba emipiira gigenda kubanga giggwayo nga bukya. Kale osobola okugira gyonna emikolo gye wandikoze musobola ogenda ne mugikolera awo. Kati ogenda kubeerawo otya olunaku lw'enkya tuli bubondo bannaffe abamu basimbudde leero era nange wemmala nkwate muli eddemeezi njolekere ebubondo. Kati kyogenda okukola ogenda kugenda ku New Subs Fashions esangibwa ku Sunset Arcade eri ku Wilson Street. Tambula ng'ova ku New Pioneer Mall odda ku Arua Park isa Wilson 1 Health Link Pharmacy yambuka amadaala ogende weefunire ku byambalo. Tugende okugenda ebubondo oba mukazi w'ekapo ku lw'omukaaga mu Ssebaavuga concert nga olabise bulungi. Kale olunaku olwaleero
tuzze tutunuulire ku amawulire agamu agaliwo mu kisaa kyaffe ekya Kadongo Kamu, naddala ku famire y'omugenzi Prince Joe Paul Kafeero. Prince Joe Paul Kafeero ffenna tukimanyi bulungi nti yaziikulwa. Prince Joe Paul Kafeero yaziikulwa, era ono si yasoose okubanga aziikulwa. Jjajja w'abayimbi Christopher Ntegese Badduka nabategeezaako nti naye yaziikulwa, yajjibwa we yali yaziikibwa ne bamuzza awo waali. So then ne mbagambako ne Mukajjanga naye yali yaziikibwa eno Kibirigangu n'addizibwa e Mwera. Kale enteekateeka zino zajja nga zibeerawo mu mawulire okuviira ddala mu mwaka gwa 2020. Era olunaku olwaleero mbadde mpitaayita mu bintu byange bino. Ebintu bino byenkutte kano mukalaba kino kitabo. Nakiwandiika nno mu 2020. Nawandiika akatabo kano mu 2020. Era nga w'okalaba pages zino nkadde kakadde nga bw'okalaba. Naye munnange mwensanze ate ebintu era byenzize njogerako nga nabiteeka muno, ekitegeeza nti ebintu byenjogera nanganga yatunda ebyuma bya Kafeero band, byonna yabyediza. Embeera eno yawaliriza yayongerera ddala oluvannyuma lwa ssente okukeewa. Nkulaga nti Muzeeyi Nanganga yajja ne yezza ekibiina, era ekibiina ekyo yakisanga nga kirimu abaana abakirimu oba abakozi. Manager Kizito by then yali manager, naye yatuuka ne bamuggyako. Kwaliko Angel Sekandiga Suzanga vice leader oba chairperson w'ekibiina, Fred Nkambwe n'ajja. Ebintu ne bitandika okubeera nga bitataagana w'ebityo. Kino obuzibu bwava ku ssenga wa Paulo Kafeero eyali yatabuka ne mwannyina Nanganga. Ssenga mu kutabuka ne muganda we yasala okukolagana ne mutabanyi we Kafeero. Omukyalo ono yalina ebizimbe ne ssente emikono. Yakola ekiraamo nti bw'afanga Paulo Kafeero we bali muziika naye we bamuziikanga, era ebintu bye byonna n'alaga nti mbirekedde muwala wa Kafeero Nagawa. Kaka n'akatabo. So baganda bange ebimu twabikola dda. Kakati wano obuzibu bwe bwava nga Nanganga ayagala ebintu byamu, kubanga omukyala ano nkulaga nti yamala n'akola ki, n'afa. Then wano nkulaga lumu Kafeero yagenda e Bulaaya. Kiri kye bagamba nti yagenda n'amalayo omwaka mulamba. Yagenda e Bulaaya n'amalayo emyezi 6 wagindaba, era bwe yakomawo yamala wano emyezi 6 ate n'addayo, naye ebbanga lino lyonna teyaliiko mulamu. So bino bye bimu ku ebyo ebifa ebyavaako endooliito mu nju ya Paulo Kafeero. Akatabo kano nakawandiika 2020 nga embeera eyo etandiise. Kale kino kyonna kyava ku baana abagambibwa abana abana ndowooza mwe muli muto wange Swaz, Nagawa Elizabeth, ne mubeeramu Simon Peter, ndowooza ne Dube. Ye be baana bana ndowooza bakoma mu DNA eyasooka nga be baana. Abaana abalala nga abaana 10 nga basuuliddwa nti si baana ba Paulo. Kati ekyo ekintu ne kireetera abaana abalala okubeera nga beeraliikirivu era nga balaba ebintu enkya n'eggulo nti bitundwa, naye nga bo bakulaga nti bo tebaagala kubeera nga baagala bya bugagga, kubanga n'abamu tebakuliddeyo, naye baagala kumanya buzaale bwabwe, kubanga nti oba n'omu yafiirwako omwana ne bamulemesa okubeera nga amuziika. Njagala kino ffenna tukitunuulire nga abazadde oba abaana abazaale. Singa ewammwe bakeera nga bakugamba nti wano si weewammwe era tulinawo activity ndala yonna. Kale ekintu kino kyatandika okubeera nga kiwaawaaza abantu amatu, era
enteekateeka ezo ne zibeerawo ez'okwagala okuziikula. Binano era wenkirabye nga Bisirikirwa agamba nti ye takkiriza okubeera nga baziikula Paulo Kafeero. Ndinaawe nakiwandiika muno Bisirikirwa nga agira baziikule Paulo Kafeero awali omukka tewabula muliro. Okay. Bisirikirwa agamba nti DNA egibwe ku baganda ba Kafeero ate nga Nanganga ye yali agamba DNA egibwe ku baganda ba Kafeero, naye jjukira nti taata wa Kafeero agambibwa okuba taata wa Kafeero Nanganga yakola ki? Yeegaana Paulo Kafeero, ekitegeeza nga DNA tesobola kubeera nga ekola ki? Eva emugibwako. Ekituufu abaana banoonya ki? Bino byali bimu ku bibuuzo bye na developinga mu story eno. Abaana balimu okwerumaaluma ng'abamu baagala okutunda ebintu by'omugenzi. Abaana bali 15 naye abaana bakwatagana beebo aba DNA be yakola ki? Be yakkiriza. So byebyo. Waliwo wendabidde gundi ya Bisirikirwa egye ŋŋambi katabo kanene naye nali nabifiisa nga nabiteeka eyo. So weebityo we bijja okuva mu famire ya Prince. So nga bana abaana abamu baagala kubeera nga bategeera waabwe, so abalala ndowooza nga bo baagala kubeera nga bafunamu bikola ki? Bitambula. Kale kwe kubeera nga bakalambira nti bakole ki? Taata bamuziikule. Waawano Robina Bisirikirwa Robina Namatuufu agamba nti famire y'omugenzi Kafeero erina ekigendererwa kirala nnyo okuva ku ebyo ebigambibwa mbu baagala kumuggyako butofaali bwa DNA. Bino ebintu byendi muwugira bya myaka 6 emabega. Jjukira embeera eyo we yajja nti agibweko endagabutonde biki, Robina Bisirikirwa yagamba tekisoboka kubeera nga aziikulwa, nti bana aba famire balina ebigendererwa byabwe ebirala. Ayongerako famire ya Nanganga balina ebyawongo bingi ne Setaani. Kale embeera bwetyo bweri, naye nga yo DNA yakolebwa last week ku lunaku olwokuna era yali element komawo next week. Baali batuwadde weeks 2 dimansi 2 naye tekisobose olw'ensonga nti abaana bakyeyongera. Bagamba tukozese omukisa guno buli agambibwa okuba nga mwana wa Kafeero genda bakuggyeko endagabutonde. Session eno wena eclosingibwa tovaayo complaininga kubanga obudde obuweereddwa buba bumala. Kale kati wano wetuli naawe muntu wange andaba makumbi oyinza okuba nga owulira eyo nti oli wa gundi. Waliwo yeekolera bangambye ye waabasudde abaana balina fujjo ku mitimbagano ba Grenade official. Kale gwe buli ali eyo ng'omanyi nti omwana wa Kafeero osobola okuntuukira, nja kuyambako okutuuka ewa minisita bagende ku National Laboratory bakuggyeko omusaayi. Kale weebityo weebiri abaana ba Kafeero bakyajja sofa 43. Waliwo abagulirira DNA nga baagala bajjemu abaana abamu baleme kubeera ba Kafeero, then ne Kafeero ayagala omuti gwe guddizibwewo kubanga gwe yalaama nti mwe bamuziikanga, naye Kafeero Swaz ti omuti ogwo yagutema. Kale bantu bange bwe tutyo ebyo bye biri mu kisaawe, naye ndowooza abantu abatuukako wano mubimanyi ebyange weebiri documented. Kale mbadde mpitayita kantu ako nenkagwako. Kale bantu bange mubeere bulungi, mweraba, naye tugenda ebubondo
tugende enkya tuli mu kujjukira Herman Ssemakula basudde emyaka 29 bukyanga ava mu bulamu bw'ensi. Olunaku lw'enkya musuubire bingi okuva ku muzungu David Kadongo Kamu music analyst bemugenda okutegeera ku Ssaalongo Herman Ssemakula basudde. Nze muzungu David Kadongo Kamu music analyst. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop namba 2 okututuukako Vac Pioneer Mall. Otambule ngadda ku Arua Park, yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Be Easy Hotel and Bar tusangibwa Nsaggo ku lw'Ennakawuka. Ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, eby'emizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 070 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsaggo, Nakawuka Road.